Ali ku Bukedde TV onde owa Bukoto Ssanyu eyali president ka Ssekandi era ngo kyadde ssebamala zadde okuba nti ngenda kwesimba ni batya nnyo agala okuvemu nimbagamba nedda nibaganda omulimo gumu kunsabira ndane mukalulu sibagala nze ka era to oba muzadde wange oba mna yali nya mukalulu gamba mwe mukanye mavivi bige ya Maria naba abegende kanka yingirogo okundu kuyamba vipi ebisere ebyanga akalulu bakitundu tumaze okola assessment yajja abiri mukage jisewo kubala tulaba bicheko nebye tutanatuka muko ndokulaba nga tetuina ngate muina kuyadeke mwatu vipi aze egombolo yali echana sente zaalyo okuva ku myalo bintu ebirala nga ebintu ebyo byonna nga bya segombolo nga telicha era nga bakansa na buli lwe batuula bisere ebyemabega ba nitaana atenge bisere ebyo za program no nemabega ne tutunulira ebyensoma kankwe statistics ezirubana abantu de P7 ezatu de P7 akukumi muchinga mubana echana constituency school nya eziri prime nya satu ziri chana omwana asomera kwezo ata tano okujja no sala kindu waliyemu ma komedi ebuyaga kindu yeri chana muna bata mude egomu ina wadde I mean omwich tebina amwadde kati mu byenjigiza ne mulabanga egombo siga ina second ina bajita sendi wagulwe kumulwe ya chana mu echotera uliro kitunga cheva secondary oyino kuta okujja ku konko tewali secondary si abana ba recent statistics 7 bili abili 7 nga abayise grade nga kubi bita tukutwala kibuga first grade kiri nga okufuna ku first indikiriza ku honorable secondary secondary school tezinda genda wa kati abantu de na bisatu mwa kugambi abantu la pisa abalala ba bebad es abagera ko kubanga hs namba tuina hsc ta cent mugagga gana amalala gakoma ko fo getuita set era tu abantu de bon batwala kondo tuzeyo ko katono wano mbuto ngo otubulide obuvo bwe wakulira obujjaja njagala kunkubira ku kifa wakulira nga muli bana bana nanga watya kati abakulengerere bikwogerako oyo honorable bwo mutunulira ali ya abamba inzo jes ya malala gero laba anti as ewa mti what gera yange ne njogera ya leader of opposition kadi aba ninga aka enjoge ku muntu omuntu guba nakulira maka simavu si akake obugaga na bule nakulira ngate tuli ba gali yao gabwe nkuga tata amasanyalazi ya specializing amukola mama wangu ngasalisa naira tata ange ngakole wange ngakolera bisanyi yali asomye yasgena na nama abuyambire bakola ki ne nasomere yenguru kalongo hospitals lacho Nsambia na amalobu nakola ko erubaga midwifery anga yakolanga ekiro tata bikola kiro bera na era mbere yo kukakalukana bisera bya okko ijaje gulama ne nyota nyafa agenda ayogera ne mukuru we na mugamba wakirikibwako untandike kufunira wenkolera yalo naje ebisanje ku nafuna akalwa nga mumaso gya inaka sula emayegega gye tusula mwanyi naze ate nyaffe ngaliwo kateni no omulwadde bwa jjanga ena gwazaalisiza tuwulira ate na naffe mu mulumu mwe tusula omulimu gwa mama ogw'obuzaalisa wandi badde gaya nga okuba nti nonde injinia era na era side ya nyama ya kitaffe tuli era ne bagana bye fenna mugananga yasoma business administration na welding workshop gye bagenda kuwata mu lubaya abana gwa engineer bucha abafuti simanyi engineer sikati yati ate fe mwebe tabate nayo chibi nga bunatelera maso no